Abagagga b'omu Kampala babinuse masejjere nga bayuzayuza munnaabwe ow'ekitiibwa Kaddu Kiberu okuweza emyaka 6. Bano batemye omuziki nga ba bandi ya firigi ebajjukiza emyaka gyabwe egy'edda. Sabalabirizi wa Uganda ayawumula Livingstone Mpalanyi Nkoyoyo wasinzidde n'asaba abantu okukomya obukodo. Awadde ekyokulabirako ekyabamu abasiba ssente ne zibanga eziri mu kkomera ng'ategeeza nga ssente bwe ziri badduka ne zitaddayo olw'okuwona ekkomera. Omugagga Haji Ibrahim Muwanga Kibirige wano wasinzidde n'asaba abantu okukolera bannaabwe ebirungi nga bakyaliwo. Ono asabye Oweekitiibwa Kiberu okumanya nti alina okugenda mu maaso ng'akola nga bw'abadde obuteemalira kubanga abantu bakyetaaga by'abadde akola nga tannaweza myaka 6. Weebale okwekolera erinnya ettungi omuzungu kyayita personal branding. You've made a brand for yourself. Era tukusabira brand yo gikube wabula Oweekitiibwa Kiberu asoomoozezza abazadde okwagazisa abaana baabwe okukola ebyo bye bakola ng'awadde ekyokulya.